Mbadde mpita ku TikTok nina emboozi eri trending nga ya mwana muwala eri wakati w'abantu basatu. Waliwo omuvubuka bamuyita Akram, ne wabeerawo omuwala bamuyita Hajara, ne wabeerawo omuwala omulala bamuyita Mariat. Naye lwaki I usually don't bring emiramwa nga giri ku bantu bwe bati oba biki, but oluusi ekintu bwe mba nkirabye nga kirimu ekyokuyiga mba njagala at least nkisharingako nammwe muggyemu ekyokuyiga. Sometimes nina emboozi ekyali ku pending gye njagala obbanyumiza. Tujja gikolera live era ng'eri ku mwana muwala naye like mukwano gwe yamuyitamu nayagala bba ebiwanvuwanvu. I'll not go deep into that, but kino nkireeta nga njala bagamba nti mikwano gye tusembeza mu bulamu bwaffe ffe abantu abalina abaagalwa, abantu abafumbo, tugisembeza paka ku level ki? Mukwano gwe alina komawa mu relationship yo oba mu bufumbo bwo. Abantu abamu mukwata emikwano ne mugifuula baganda bammwe ate ne muyitawo oba n'omufuula obanga olinga agamba nti ono omuntu gwe ndiringa naye ne bw'abeera ne bba wange okutuuka kuli nessa, like nothing can happen between these two. Abalala ne mugenda ne mwagala abantu bammwe oba musajja oba mukazi n'ogamba mwesiga nnyo tasobola kunkola kintu ng'ekyo. Nabagamba nti okwesiga omuntu n'okwesiriwaza nti weesiga omuntu ebintu bibiri byanjawulo. Blind trust and trusting someone bintu bibiri byanjawulo. Kubanga omukwano kye kintu ekisiru nti omuntu ng'omwagala red flag toziraba, njagala mukkirize mugaane abantu abasinga red flag tuziraba ng'omuntu otandise omukyawa oba ng'omukyawa obanga bakukyaya ng'otandika ogamba wamma yakolanga bw'ati, wamma byali bwe bitawo ng'otandika okugatta. Naye bw'oba okyamwagala red flags zonna oba toziraba. In fact oba oziraba nga green flags. In fact omuntu oba omwagala nnyo naye babikugamba oba tobitegeera bye bakugamba oba olaba nti bakukonjera bakulemesa. Naye waliwo relationships ze tuholdinga on to oba ze tweremezaako like ne weesiba ku relationship ne wenywerera ku relationship n'ofuuba na relationship naye ng'amazima you are wasting your time on that relationship. Emboozi ono omuwala Hajara, they were friends. Baina ka group kabwe ng'abawala ab'omukwana, then omu ku mukwano gwe nayagala like Hajara nayagala muganda wa mukwano gwabwe, simanyi oba muntegeera, n'afumbirwa mukwano gwamu like muganda wa mukwano gwe ate oba oli n'atakisanyukira like abadde mukwano gwe n'atakisanyukira ate ono n'alemera ku relationship. Nze bwe nzize ngoberera emboozi ze because when I landed on this I wanted to deep nga sinayogera ku bintu oluusi nsooka n'ensimasimako ndabe byavudde wa lwaki biri bwe biti you know. Ngandaba it's not worth it to fight for this relationship nga balamu bo bakulwanisa oba abantu b'omusajja bakulwanisa ate n'omusajja gwe wandigumiddeko n'ogamba kaneenyweze kasita omwami wange anjagala kasita mbeererawo n'akulaga nti ate ye mukwenda nnamba emu. Eyo teba relationship eri healthy. This is a relationship which will drain you, kufuula omukadde, kukuluusanye. Kati kubanga nze bwe mbitunuulira siraba nti na laavu gye balimu, wabula ndaba omuwala ali awo ali lost, ayagala okukakasa mulamu we nti omusajja muyina, ayagala okukakasa ensi nti wadde mwanjogerera wadde mukola ki naye omusajja muyina, naye nga ne gwayina apaapaala alinga kinyonyi mu bbanga, amukwata bw'amwesikako amulekera ki biwawaatiro. Simanyi agenze bwera akoze sente azitadde musajja same thing omusajja ayenze and omusajja bw'ayenda akwogerako trash, akwogerako ebintu okwegulako oyo gwayagala, then kanzira ku gwe baagala ne bakuleeta mu maka ga munno because the scenario was nti yeebaka ne mukwano gwa mukazi we wabula ng'amuleeta mu buliri bwabwe ne beebaka naye andi n'amubuulira ebintu byonna eby'omu kisenge. Ono ne bw'aba alwadde n'amubuulira nti kati yalwadde, kati ali bw'ati, kati ali bw'ati, kati ali bw'ati, you know. Naye nga gwe boogerako mukwano gwo naye gwe ne bakuleeta n'ogamba nti simanya because I had the conversations between them ng'omuwala agamba mbu basooka kwagala nze then ne bawasayo mbu kyova olaba mbu twebeererawo nnyo nze ne Akram tasobola kunkyawa. Are you dumb? Bw'aba yali akwagala nnyo lwaki yakuleka n'agenda n'awasa oli? Kale oli waba yalina byeyamwagalako byeyagenda nti yagenda ssente, yagenda lwaki noba yagenda lwakiri, gwe kiki ekikwagala nti ono bw'anaava mu bulamu bw'agenda kudda ewakuwasa era abeere naawe anywere ku gwe? Omuntu gwe basika busiko kutwe bati ne batwala taba musajja kimala kulwanira. I'm seeing two innocent girls fighting over a man atalina makulu. Anansonyiwa naye nga kye kituufu kye nninza okumutaamingamu kubanga siniza kubanga nfuna blows from this side nenfuna ne blows from where I have to hide. Kugamba wenina okuseekinga shelter nawo walegaya watonya
naye gwe n'osigala ng'era okya holdinga on to ekika ky'omuntu bw'atyo atasobola nakuprotectinga in all this that is going on mu bulamu bwammwe. Ne mulwanira omusajja ng'omusajja gwe mulwanira wallahi tali waffe kulwanira. Mwandibadde mu concentratinga ku bintu birala nnyo rather than okulwanira omusajja waatugabane. Yes, at times I don't even get it. Musajja musiraamu bw'aba alina obusobozi abawase mubeere babiri nti mwembi muli bakyala be andi gwe gwe boonoonera obudde ow'ebbali kambabulire mu abakyala b'ebbali mulina ekintu kimu kyemutategeera oba kaŋŋambe side check omusajja waakulekerawo nga gwe wasooka mu bulamu bwe n'akulekawo n'awasa omulala it means you were not worth kuwasibwa ye nonti nti wali toli wife material enough but you were not enough for him. Buli muntu alina omuntu gw'ayagala, buli muntu alina ekika ky'omuntu gw'ayagala. Waliyo omuntu ajja okuwasanga bw'oli, ajja okwapreciating values zo, your beauty, your character and everything about you. So tewali nsonga lwaki ate akoma mu bulamu bwo n'akubuuliranga bwe yawasa oli naye tamwagala. Ebyo abasajja bye bye banyumya and you believe it. Abasajja z'emboozi zaabwe. Omusajja ajja n'agamba nti omukazi tuli mu process yakwawukana nze simwagala neesibako. Ogenda n'ekyanga ali lubuto. Eyabadde ensobi baby understand me n'akuteekawo for years gw'oliawo naawe olowooza mbu bakwagala era okakasa mu mutwe gwo nti akwagala nnyo naye ng'akukuumiraawo kukozesa kubanga okukuba kukozesa my dear. Lwaki mukkiriza omusajja okubazannyira ku mutwe nga mulinga abagamba temulina kiddako ensi yakoma that is the only man in the world mulina okutunuulira mwembi abaala babiri and omusajja yesigenda mumwogerako kubanga abasajja bo bwe batyo bwe bali so I'm not saying anything about the man ate n'ekirala igwe buvunaanyizibwa bw'omukyalo okugaana nga bakwanye n'oba gwe wasookayo oli n'oba gwe wasookayo omusajja tasobola kuleeta mu nnyumba erimu omukazi n'akugamba nti simwagala gwe njagala kyokka gwagamba simwagala gwa prioritizing oba gwalaga mu nsi igwe oli w'amabega akulaba like in the back doors, closed doors, behind the closed doors eyo gy'akulabira naye you are comfortably living that kind of life and fighting for such a man. Sisobola mwesonyiwa kubanga ambeereddewo nyo maama buli anaatubeererawo mu bulamu tetugenda mwesonyiwa. Gw'omanyi bameka abakubeereddewo paka wootuuse ky'ogamba mu bulamu bwo bwonna ye muntu yakasooka okubeererawo nti you can't let go kubanga yakasooka. Waliwo n'abakubeerawo b'otaamanya abakuyambako okula buli omu n'agenda omwebaza nga omwesibako bwesibi kubanga weebazeko kikome mulekerawo okuleka abantu bakozesa nga mulinga bisiimuula mulinga abatalina value. Sometimes tulwana entalo nga teziri wase kulwana nga wina to let go. Kambabuulire one of the keys to a happy life letting go. Si buli lutalo nti olina odduwangula oba olina oddulwana. Si buli lutalo nti olina okubeera winner oba you have to be victorious. Okimanyi nti n'okubeera nga tolina buwanguzi mu ntalo ezimu buba buwanguzi. Yeah.